Ebifunga sauna bijumbira nyuba na Uganda okusobola okweteza olubakole ensusu muno kendeza amasavu agabera mubiri jabwe kyokka zo ziba tezina kulungamizibwa kwanjawulo engeja zino kuzimbibwamu nga kivide ku n'ezimu okubwatuka olwebbuguma eringi ekitongole kivunaanyizibwa kuzimba kw'ebizimbe ki National Building Review Board nga kiyita mu ssenkulu waakyo kitegeeza nga bavuddeyo n'ennambika ya sauna entuufu bwe zirina okuba olukiyambeko okutaasa obulamu bw'abannayuganda Aba Sauna kufira mbifo bino. There are saunas in Kampala that use wood very many. For example, all those that have exploded were using wood. Even as you're getting home today, please just watch whenever there is a sauna, just watch around you, see smoke. Habat is wanga yomogezwe chitongole kino. Ategeza nga mwaka gwa 2019 ne 2022. Waro sauna ezaba tukabini ziko abantu banji ngano chaba walizo okolo kunonyereza kumbera sauna mweziri mugwanga erango kunonyereza kuno wabukoze oruba nyuma obuvenje obuze mubera mu ko bino okugeza mu 2019 mu mwezi gwa September enalia mu kya municipality waliyo sauna eyagwatuka nekwata omuliro Ninafuzo mwezi piyo mwezi okuo msambu, bili ya bili mungu mungu. Waliwo sauna indara ya watuka, imanjito la experience in wakiso. Ziwa gama ntiko sauna bili mzibala mbla. Mbitundo kuli Kampala, Jinja. Wamone mbara batizwa ntiziri kumutindo mtufu. Nganezi singa ziko yesanku, echintu echobulabe. Mkunonjeleza kwa fetuwa chizula, sauna ziko ze senku. Zili ebitundu kyenda ku buli kikumi ku ze twatuukako. Sauna endala twazizuula nti zikozesa masannyalaze. Naye zino twazizuula nti zirina precautionary measures oba engeri gye baazikolamu okwetangira okubwatuka kuno bwa omuntu okuzikwata. Bonoono akutidde bannayuganda okozesa sauna z'amasannyalaze kuba zo ziba n'ebisaanyizo. Okwa ukana kuneze nku. Ekitongole kya shadow kwa kulizidia obo nabandi agadde okola sauna. Obaba bazina. Nenga teziri ku mutindo. Enti buli mu bilabiro bino. Buli sauna ebelene sensa. Inage bugumu. Ina sensa ni ino kutekewa mu sauna. Ina mu bilabiro bino. Tuwa gara mu sauna ebelene sawa. Inage banga abantu. Iba maze mu sauna ino. Uliachi maiti nisisa wezi ti na kawana mwe banga wezi ti. Chitongo ila chila gida bakule mbeze kumitendi ya jenja urokebe ila sauna zili mvitundu vya abwe. Balawo wazitunkanya na mutindo. Ngezi sobolo kutela zikolebweko. Urezita sobolo kuchuka. Zigariwe umbagirao. Haruna Luwangula. Delta TV. Amasokolomu.